Fazer com soda. Soda, Fanta. Yes, people. Pangami, but I should play Nigerian song to warm up. Sina bi mpominga. Kwa kina kubi na kampi and precise. Baganda bagamwe namba subiza. Tindo kulomu kage insasage genda kubi na kufacebook. Chiba ita insasage. Insasage ya Facebook ya ruwa mukaga nge sawa kumi ze Uganda. Mwini no kubira ko. Emu siri chi much love my brother. Nkulabe kuhuli yao. Chakabi nyo. Timu etambula. Tuina baganda bange barichi ba. Tutambuze chintu. Chivira u. So. Kulomu mukaga uruja. Manya mdo tutambuza nga abili. Mutane. Nuzayi live video. Itagenda kubira u. Changa nkula video zo. Nela ina kule kuchazo wa musajja. Tugenda kugabe mwini no kuhuli na. Tugenda kuita ebe. Tugenda kugire bintu. Abantu abambi bati okwogera naye nga bya bufuzi. Nsubye ne video gye ngenda okukola gye sikolangako. Ngenda kukyaza omwami gwe bayita Alex Waiswa. Musajja wa Bobi Wine wa People Power. So, ennaku z'omwezi Saturday eno, making a sure nti obeerako ku ssaawa 10 ez'e Uganda. Kati awo simanyi mu nsi gy'olimu zinabeera ssaawa mmeka naye nkugamba nti ssaawa 10 Eze Uganda. Nja kubanyize batoni wano nga invite nzo omwami nga tutanise. Kusawa kumi eze nja kubanyize invite gundi wano invite batoni nga invite video itanise live. Sawa kumi eze njini. Kati mbakuli si za irambi baza ati mkulike iwa gana. Video no mjitamu zengina kubabu osa. Mbaga na nyomo ina. Mkulike iyo mgasia. Gwe mwuli dewali mbaga amba. Mpulide gasia gasia. Jumba dewa mwuli za gasia. Wasajja bacha kutensi bakinywezeza abimirimu jaba tujitambula baba buzabuza bakula speech ya sawa bili abantu balinda ogero kwa kanange era ibintu bifudde tibirungi na Uganda abona abona bibaga batiri ya fudde chokabongera bobba nyigiriza wabakubayo twali wafa bandi badde songaze bawa muzitu wala serious de teri afa ne bogira teri afudde mugwanga still banyigiriza bana Uganda kino bakisiba kino bakikola ki kakati gasina genda maso nasoka mbabule ku Brian White yo. Mwagambe wala ku video jenda bya Brian White tambule tambula manje Brian White chali wange tuvude mbyo bufuzi neka mbuzo omukulembeze gwanga president Museveni ekibuzo kimu nti omukozi wo wamusuulirira era njagala buli muntu akulira president Museveni kwana abana bayita ba blogger abayiketu wala musoke mumpulirize video no mujinta ambulize nze mbuza Museveni nti omukozi wo wamusuulirira afe bwatyo ngawe bajja bafa. President Museveni wa kuwa speech. Ni omukozi wa Brian White mulwadde. Na iwa musula wa bojo. He? Baganda wa ngechele chukuwe chokura kwe bloga. Hasubi rante obo mtuye na hasubi rante olinanye bobo wa inoja kutuke chisero omotunde. Once you sell your friend to a buyer. Ne buyer talikuwe sija. Chino chidamu. Once you sell your friend to a buyer. Na mukuze talikuwesiga mu byobufuzi. Kuboso bodde okutunda uli obusulu na abatakuwesiga. Brian White zinamula badda. Omusajja ali ku buli bibamu wetekero gamanti aba Italy. Abami ba state house abo.
The man was from Mitiana. Long time veteran. Man, I talk about being after sentences. Never drafting. Never drafting. A take. There is no tambuli among Java Italy. Bamu in a dara omulimu. A jabbering as it's a Jacania Bobby Wayne. You are taking away in beta. Never move Bobby or move branding anti gamble of Italy. About get a brand new white about a state house. Brand new white was a state house image. And also, we have a question about the private jet. Brand new white was already presenting him seven, the private jet. Brand new white, yes, you have a state house number seven. Muchara Museveni, I want to order Mutamani wa saying I'm going to send this from Busan in Abamukum. Akumo Mukulembe was presenting seven, but Dakuma Brian White. Kadikaso kwenye kubuze gumla yuko ndaba video yangu. Wakambuzo mukule bise guanga wadongo vao kula speech. Sema mukulu mseventad. Umusa jaba da kula mo ministry na juali wamu. Kuba bichiuni chini ya gavana chigabanga kuna yo behalf. Yakuwa tangu video mola na duga bida wana Uganda biatu kanga foundation ninga ditambuli zamu take kiriyo. Iranga guomu gamba katika genda kamengo genda ruzira mtuware yu yakole tangu mirimu kwa mama mtu mangu mirimu. Umusa jali wanafusa afudde. Bamu wabutuwa, wabutu wumurumba. Umusu dewu. Kati umundu wa sobi na sawa zinonti osobono kukule na umusa jayunga. Ruwa nebi intubi ulabako. Nse ni nebi intubi enjize kukurwala kwa Brian White. Nse yesonga chike na kufandi mwavu na nebede kumazima. Nse nesante mbulambuzo zitumali na mbwere. Nse Brian ya chusu wabulambu wa ntufudde mbi wabufuzi. Ela chindumo kuwanga sili kukurwala. Wali bade oba kasuku. Kuba abantu banja babira mu nyumba y'omusajja oli dali oyeka. Nze brani ya tuzo kune kwa kisecho kusanganga bulage nemye. Brani ya nkwa atako. Nze sa nze yas nze muntu yategedde bad black chi ayisemu yabadde akaba amaziga. Wadaka sajja ku government yakakwisa kaina mu mutima omulungi. Lwakoja sibaka wo mulimo gwa kalimo okugusa. Bali zokuwa mulimo gwa bobo ino omulungi zalo mwana omulwanisa. This is why nsiba ngamba bavubuka tosobola kulwanisa bobo kwa icha sura Brian we bila yali akola. He was generous. No mulimu gwe bamuokola gulemeddwa buli muntu omukulembeza lemeddwa bobo wenga gwa kusinga mugendo okulonyesa bobo ino musikirize obuze bzabavuka tegusobola mulimu gwe kuguka leta ndiye agenda kugugusa tadi iyo era buli mvubu kango oliawo na muganda bange beta nsoko kulabe nnaku zino bannange sijja kubali maneze mbabuli abannaye we bate tonde bweto nzile betondira abasajja zinda bachiika tudde mu mazima abantu basanguka bobo wenga bamukuwo mulwanisa gweke nyini noza nkano face nubanga no oboyogira ochuka Wala bila denanga, nefesio ereka abantu nga yewe muza, chichozo tugamba. Nenga mkato na mkulu chozo bagamba, techiri monsa, ure nsonga, obo ino kwekaza. Nenga na mkulu, first expression yeyo vila gaba antu nti wachada wakule dinsobi. Nse kukambi baganda bangalaba VDN, nse sazi na chini numa, mtu yuka kasaji ya kambere lao, watufo dembi wabufuzi. Ina neu nye wache nyumbe yonkaru. But DJ Michael was a visa of a Camille, but Nabi Simic Warroni Mayor. Ngabaku video was so Kanga Bamusana Nesau, but Nangit Twina Mutimaguabun too. To Eco Kumu Radukrio Musadio di Samu, I know who made a body black of a cowboy, a babiranga, or Musadia Kurangi Bada, but Parasol Mukubida Mulaga Mulida, what today? Nayens and Natchin is a concern. Abantu bazibu nyo. Eraka Babuya Baganda Mangabari. My watchy penguin, any more. Nziramu. Umayi wachi nzi nika sajia kafu njira nga nejimiza mkume ilo mwavu. Nze musajia nze ka. Ama nye chitu chino wa manga. Nze nsi. Nze nsanyo kanyo kula mange nsi yona nsanyofu. Ile manye chino buli mundi yego beso kula wakunse nsanyofu. Ne teri chisinga kube ila chakabi. Bananzo ya chogira. Teri chisinga kube ila chakabi mudunia muno. Nga abantu wa sanyofu wa kube ila gu. Chigeze kukwa ndaba video yangu. Nziramu statement yulili. Ense nyuma yo nansanyufu. Neteri chisinga kubeira chanja ulo. Oba chansusu. Nga abantu basanyufu lwa kubeira ngu. Ngu inacho chuchiza kubulamu wawe. Brandi ya chuso kubulamu wawa abantu banje. Baliri dawa. Na ye ingina kuli sekiza ampu ya Brian White. Njiteka wo. Njifumitirize. Njisindikirize buli mwagizi wa enyale. Mwa buli muntu wali mu ministry yo nanga aliengu za isabu ya abantu. Kano mkule mezo guanga wali.
Nje sawe no chaisa kubyaba na Uganda batadde mu kafe otula butuzi mu ntebe yoyogera byoyogera bano no basiba no chamwe bitongole bimujja mu musoro business abantu no zisawa nsizi no ziganya abantu baganya okugula oki sawa oganya obendugo bafumba bafuluma ojja kutuuka ekisira nawe obengo yo mwana gwa kozesa no surao lwaki Saddam Hussein bamusanga mu mpuku yalina abasajja nga gwe sebo Mubutu sasise kubunda bonna bali basajja zizigu bali nga gwesewa nga batula mu ntebe bam ne bana be Zimbabwe bamugabe nga bagabogera nga bawa order esawe ja kutuuka muzee yabo bonna bade batuddewo bawuliriza nga bonna tebali akwenda kubeerera mo Brian White just take example y'abantu ba wansi na yenji kusuluniza nti olaba gwe yakolanga mirimu gyo kati kankubuuze muzeeyi Museveni alaba video yange abantu ba NRM mpabule sagala kuyomba nnyo kubade sagala kukola video wamuwa abakuumi ng'akola mu ministry ki kuba yagabanga ebigo biryomola oyiro emmere yagigabanga mwami ani yabigabanga mwami ani zisazo sina na buzibu na Brian White naye mbuuza abamutumanga Kabwejo mbira muzeyi musebe na badatu de montebe. Choli mukola Brian White otimino chikola abana Uganda bonna. Nina wense jja kutuuka nga tuina kyogenda kutugamba. Abo bonna abakwetolo daba de basibye bumasiki mutu budo abantu monara ne musalira we gwanga. Ne musalira we gwanga atsimanyi kola chino kumayi kola chino bano baba tiba ndi mbata mutu kula abantu monana. Nenga munyigiriza millions zana. Muno nyaka bondo ke mujja musindi ke mutajja mu kasoka kalaza amuko wali. Abo ne mugamba mubate muri abantu batono nnyo abatuulawo ne muteesa muri abantu batono nnyo mubeerawo ne muteeseze eggwanga embala mbu masiki ne mbalaba mbali mu abantu ndabe komenti z'abantu bitawe mubite saluni muzite bamakanika bantu bayomba mu komenti bizinesi zifa myezi mukaaga mugenda mugamba abantu tabantu tibanyi teri muntu afudde gwe kennyini omukulembeze ofaayo n'ogamba teri muntu afudde mu Uganda myezi mukaaga teri muna Uganda mulambu kukutuuse naye ate okyayongera mu maaso kubeera ng'oteekawo embeera embi okubanjigiriza singa obaddewo omuntu abadde awafa singa omuna Uganda abadde atutumuka naye buli kimu sector Sibi, nainga lwaki. Mutu dao mbalabe muli abantu nga munana. Mutegerere gwanga zibagambe bibenda bye mulimu ne Brian White muganda wangenza. Numa okubanga ndi eno. Nze ndandi badde mu nyumba y'omusajja ne mmoleze nga. Bwaba afukira mu bupiira ndandi badde mbukyusa kuba nze yakyusa obulamu bwange. Naye nze omusajja Museveni sinda kye mwenyumirizaamu n'ekimu. Era nze ndina ennaku nti waliwo abantu bendalabanga mu ndongo y'omusajja ono babatekira ye kale sibalabawo. Naba musarange nsa obagala bwa rodi meya tudde teori ya linya uchige nge ya muko zesanga wacha musula wu gwe yakagenda kwega taku musajja onto omukolera gwe tali kusula wu yatambulanga ni Brian White mu private jet bifana ni byafu manga bwa ndabanga tambulale mu makole Brian White abobera wan tudde omwana ali kumukeeka kwa vita form bali black yagenda na amuchalira where the government officials abagenda baba amsini kiro baba ya muko zesadomu limu na musula wu Wegendeza abasajja bokukwesa nguli mvubuka munnange wegendeza abasajja tebasasira muntu yenna bakuwa mulimu olese bwebwe maisha kitegeeza ngwe kali abajisula bamu abasajja abasirikale benyini bebamu omuwo obutwa passport ne bawamba talina fuluma bawamba da passport nga bintu byabakazi ebinnajja bafulumira sasa bamu kubenyini baba wa order sasa kala bavubuka baganda baye esawa zino Brian White byayita musibi mwagaliza era nine nnaku ku mutima yansu ya mulimu n'abantu ba people power bakuba ebyono muna Uganda munnaffe abawulira obubi kubina ebintu nayira tuyina mu ekyokuyiga nti waliwo akimukoze esawa zino oba yamuteeka mu mbeera eyo n'amusiriwaza ate ngulaba yandibadde kuba abantu abandibadde bafuna ku buyambi yandibadde Brian White ezo nokwesanga sente zaalinga zaali za Museveni naye nga tekulikoze nga bamuwadde kuzanyisa aba mafia bakola ebintu byafuna omuntu azanyikiriza sente kati ngulaba baham bazanyikiriza sente nebakutuma naye ate waki bwabanga omuntu ngwe yasobola kutuuka mu state house n'abeera n'omukulembeze kyabeeraawo n'abeera ng'asinda ekirala okugundi kwa Brian White kuexpose nze mukama we waki Brian White agamba bwagenda Nairobi ya inofunira obujanjabi tusiba tuogera ku bino ebintu the same statement Bobby Wine used to make in one lira Brian White that is why Bobby Wine ignored this young man eraje songo wachi Bobby Wine yali ignored ngaba na bavuka ngaba bino ko tisaba Bobby Wine tayina budde bucha wazali babu beranga bo hatinga Brian White jezo hora bagamba zine songo te zili na makuru bana abalaba mujja kubira mawandi baba wasindo kubuza abuza banenga yo bamante kusota tomusobola takuwa makuru ne ku ngomira sine ogendo kufuna obuzimu agamba bino nalimbira ba
iragiza kunyo kuisa mwendo bozi njaba vuka tuegenderezo tukozesa kuba nabasajja tusobola kubira mukwano gwaba nabasajja guli myaka 3 ana uno kuba myaka anga gatinga mwatandikire iyo wabo wakuja soba lusuku ruba rundi ngwa mmeri ngabali umbo kutte kutingana obanga bajja mbuyinza tusobola kubira muvubuka sawa zero bira mukwano gwo yo musajja bakulimba tusobola atenge na babuli ya chini chumuzara promoting abintu bya kisiru mbabuli la abaganda twebelere mu mwana abasoga batulaze kye bayita maturity mwana abasoga bapushinze Bobby Wine abasoga bapushinga Bobby Wine kye jinja makula abasoga batulaze maturity abaganda twebelere mu yesonga chinyumirwa nyo acho muganda agula la yisi mwana wachi Museveni adondola abaganda mwana kugula tuza sende za pizza mwana these peanuts man tokens mwana Nuno yeza abantu abakuba Bobby Wine abamuvuma abamuwe muna ne bamugamba family ne bajinyonyola bonna baganda. Bonna baganda babaganda. Bali ku muganda munnabe bavuma. Sina baze blogo bagundi enda munyankola akira ku Bobby Wine asu. Naavuma ne babi naavuma n'abaana ba Solomon n'abagattako kuba bulindo ekyokwogi. Bonna bonna baganda. Ne bani yenyini musajja muganda kirumira bayondo ye musajja muganda omukozesa emirimu gyaba mafi yeyo mujango obere bolinga doni bamufumatinze omwana w'abandi aine nsobize yakola nga iye netu igemu ekyo kukola abavubuka waliwo natanda tuka kusaya Brian White gwalu natajja kuwebwa security niyo yize muchi aba basajja buliwo basemberera tosobola kuba na mirembe kati nze mpuliza speech iyo musajja omukulembeze wegwanga Nabi mpuliza ni ngamba kati nebisa jono bichiga yagu ya tudema. Mbuli mpuliza. Na paka nemba gamba msaji ya tutu kwa kalula. Gena tuke chisela batise nise. Mwampa kanya. Speech aleno mjuli ni wadaya wazayo gena. Mbifi royalty. Tubalinze. Luwache ulo tuse mbele ya kazi wakalulu. Museve na abira bita.